abulide kubana be nga Rhoda Kendo wozembera muzene ata wabude abakulu abo buvunanyizibwa abalala omuli basenga abafenga senga nantume nga muli mune abucha ze bano nabone bongere okubanga ate batanya ku nsonga zo mchala obazo za mwana mwala Rhoda ke yavuddeyo mu nsi zaba zungu yanakola chala bantu ate che kisinga katuli ebigambo byababiri bano nawo obulide ddala ensonga eno omuntu omukulu yandijiwa gidera Rhoda ke boba mulowole zachi mbiwulira abaana si bawala bokka wabula n'abalenzi era nabo baganza balenzi bannaabwe naye bw'obatuukirira oba bwe bakutuukirira bakugamba bw'obabuuza mwabijjawa abasinga bagamba twabijja mu masomero ne ŋŋamba nti abasomye nnyo balinayo lessoni ze bafuna eyo nga zakwagala basajja ku basajja n'abawala ku bawala kubanga abaana abasinga bonna awooza kimu nabiyigira mu ssomero nabiyigira mu ssomero ate abasomesa bwe babuuza nabo bagamba tebalina bwe bakimanyiko ku kintu ekyo abaana bava nabo emize gye bava najo waabwe waka kati awo nange n'embingwa kkono naye munnange buli muntu ayina ky'abayagala ate buli muntu ayina we yakulira twakula ffenna naye buli muntu ayina enkula ye gye bamukuzaamu amaka ga njawulo kati oyinza okusanga ng'abaana balina emitimbagano gye baalabanga okuva mu buto bo ne baalabanga ekintu kyosanga bo kibeyinza obayamba nga bakuze lwaki ekintu kino kiyingidde ennyumba serebu owange ebyenfuna bitutuusizza ewazibu ate the season abagamba nti nkivumirira mwankola bubi asinze mbazaala si baana bannaalonga ekibula si babazaala luweero buli muntu ze ŋŋamba waddemba okwekola ekyabayagadde kubanga bwogamba nti Julie Mutesa Sera yakikola mukyala mukulu siga nti mwana mutali mu myaka 17, 14, 15. Tyomuno omubuulire omugamba ekintu ekyo kijja kukosa bwekiri nedda. Ekirungi nti yafumbirwako n'azaalako abaana be. Nze ku baana abato bano kinnuma nnyo era bwe mmanya nti gundi alimu akazaako. Fuba okumubuulira ne mubulya buzibu ki bwe kireeta. Oba nfuna. Naye kati abo abantu abakuzeemu, abantu abakulu. Simanyi wa Pastor Bugemba n'akyogerako kikuno Pastor wange. Kwa yayimba naye ng'amugamba nti ayagala Mukama amukolere miracle. Kwa mila kwa Rhoda ke mukama jya mukolide. Anyways, zichinyizo kuchogera ko nganza abu. Abazadde ndoza kuvunanyizibwa bwamwe. Abana bali temba kuzizza na mpisa, tebali morale upright. Tegera. Omwana yakulira maka nga manyi nti omukyala abira na mwami. Tenza kuengaginga ku mukyala na mukyala. Kwanga abera yakula kimanyi. Ezi mpisa ze kizungu ze bakopa kopa kubanna labi bwe badde amba dobu kuketekete. Naso ne ndoza ndo bade carnival night. Kwawe abazungu babina ebya carnival night bizine bakola ebintu ebiri weird. Naye nagenze okulaba ne ŋŋamba ayinza okubanga Rhoda ke ng'ekintu yakiyingirira ddala abaana oba bwavu naye nze kulanga enjaga si bwavu ffenna tukulidde mu bwavu naye tetusiibuusa empisa tegendamu ebyo kiyinza okugamba nsaasira famire kuba bwe kibanga kiyingidde ogwo muze guba guyingidde guba guyingidde abeeriyo n'ebisiyaga bye ne tujja muboola kati ŋŋanze abu okuboola sirwawo kubanga kati ndaba nkukyaze. What are you going to tell the world? Abantu ogenda bannyonnyola ki? Abamu okola ekintu abayiga obubbi tebaba babbi naye olw'okuba nti oyina emikwano abayiga omwenge ffe abaguyiga tuba tetugunywa naye olw'okuba nti emikwano gye tubeera nabo babeera banywa omwenge okakana ng'oguyize abanywa mindi obeera tonywa oluusi ogenda okakana ekikosi ky'oyina ky'abanywa kivamu noga nange nantume naye kangezeeko ndabe oba okitegedde okakana nga nange ngitandise nina eyabamweyana nina eyakaliisa nina eyajja ddungu ebyo nno ndaba birabe togamba nti nginywa gwe gundi obuta spreading advice eyo nsobola okuba oyikootinga mu my shows ne ŋŋamba mbadde mu waplay enkanaki sijja jimwa kamuleke njogera I for one kubanga nkisobola kubanga era sijjagana ayina massive hit gy'abadde ankubye nakoma ku miracle with Pastor Bugembe ezema begana zo zina naye ye muntu gosobola okufa ogoyinga nyo n'ogamba that's one song omuntu omu nzanye ennyimba ezisoba mu kikumi akali gwe omuntu omu bwe sikkuba tewali ajja kumbuuza tumuleke agende nekyagenze nakyo aleme kudda eno kubanga bwe tunaamuzza eno ng'alina eri agenda kujja ebiri abireeta eno mu bantu baffe ekyensaba bannange omuntu abanga alimu ekyo ndowooza twandibadde tumuleke agende eri aconcentrating naye oba babeera babawaayiriza okwayiriza kusoboka naye gwe ifaananyi byo nga tebakuwayiriza tugambe nti bawayiriza fayini lwaki nze nga tebampayiriza ne batayo ekyange nange nga nyina omusajja gwendi naye obeera okikola bino ebintu ebiseera ebisinga waliwo fiction nkyola nti fiction naye babikola ate mwonoonese ne sente abaana ab'obuwala
Nemu fachi. Mtu yambaga nefa abazadde na abazadde ba masomero kubanga abazadde tuli ba mirundi ejo. Abazadde fa abazale wakabana. Ne ku masomero je tubasindika. Fena tuyambaga ne ku nsonge eyo. Nesimanya nti obawe bateka abawala bokaboka. Buba je batyo kucheyigiriza kuba baba bato. Okay, beba debigambo bya senga nantume atenga ne abu watu wayogede on my beautiful outfit abeda God is plan fashions nge number 0750 mukaga nkaga munya asatu mukaga nkaga mukage ndala esemba yo obatsange ku page yange bagalanya mikono ate kunsonga ze zimwezo towards following ze nyo kubanga tumanya abantu chabenja ulabaze bakola kino era dala gwe wobalaba nsonga chigwe jolina mu mutima gwo tulina future story je tukoledde nga muno mwemuli afande kerekere mwemuli juli mutesa silamu mwemuli rodake naba abanji wabula ateka tukulage future story ya fena ulayo kupantua benja ulabaze baganza abantu abo butonde bwabwe.